Gukuno kirizo kwero mwezi mulamba bushanga batamanya ngamba batanategerekeka bakola obulumbaganyi ku musumba wa House of Prayer Ministries Aloysius Bugingo obwali kango omukumi we era obwejjere ku mukulembeze y'eggwanga ali SFC Richard Muhumuza angatiddwa era kyali kabona Uganda bangi nga buli omayogera bibye ku nsonga eno. Poliisi yateekawo ekirabo kya bukadde abiri eri omuntu yenna ajuwa mawulire agasobola okugiyambako okuzuula batamanya ngamba abali mayoga w'ettemu lino era waliwo bamwoyo gwa ggwanga abatandise okujuwa mawulire agakwata ku butemu obwakolebwa ku musumba Bugingo. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agamba nti obujulizi buno bugenda kubayambako okugwa mu bufu bwabo abali mayoga w'okutema Richard Muhumuza n'asaba bakyatidde okuwa poliisi obujulizi nti tebatya poliisi yakubawa obukuumi n'obukadde abiri bwe yassaawo bwe buli bubalinze. Amawulire tulina ge twakafunawo ge tuli mu kulondoola n'okugaziya okunoonyereza naye nga tegannaba kututuusa we twagala. Twasuubiza bannayuganda nti tujja kubawa alipoota enzijuvu nga tumaze okufuna emmundu eyo n'abaginako akakwate bwe bujulizi obusinga. Naye bino kaakati ebyokuba nti tukyateebereza kino nakiri tebijja tuyamba mpaka ng'emmundu eyo ezuuliddwa. Ebyongo bitadde ku bbali poliisi ekutte omuvubuka yakazibwako erya Palaso agambibwa okulembera abavubuka 13 abalumba maka g'omuwanika wa NRM Ambassador Barbara Nikeso Wundo agasangibwe muyinga ne banyagulula ensimbi eziwerera ddala 200,000 n'ekitundu. Mujjukira bulungi nnyo twabategeeza nti Lukungu Ivan Ono Palaso w'emyaka 25 nga mutuuze w'ennyendo yali yadduka n'ekikapu ekya ssente ezabbibwa mu makaago. So abakesi baffe bano basobola okufuna amawulire ag'ekikesi ne balyoka bagenda ne batandika omulondoola e Masaka okumala ennaku 3 mpaka lwe baamukutte nga 27. Enanga ategeeza nti okukwatibwa kwa Palaso yasangiddwa mu kibuga Masaka ng'ensimbi yasaasanya lutali luno. Ono yakkiriza nti yali omu ku abo abaapanga olukwe olw'okubba n'okunyaga ssente muyenga era nti ye yafuna omutemwa gwe ogwa 12,000,000 era nga yagula Toyota Harrier obukadde 62 n'agula restauranti ku bukadde 10 ayina ennyumba gye yagula ennyendo mukudde ku 2,000,000 n'agula ne ploti e Nabugabo Road Masaka ku 15,000,000 ayina n'edduuka ery'amasannyalazi ery'ebyamasannyalazi lyeyagula ku Goodwill 16,000,000 awamu yakozesa 12,000,000 mu 3. Mu ngeri emu poliisi eriko omuvubuka ategeere kusinga Abdu Kirumira gwe yakwatidde mu bitundu by'ekyengera ng'onabadde yeefuddemu mu kunyagulula kamera za poliisi. Newankubadde Kirumira Abdul alaga nti omutwe gwe tegukola bulungi tugenda kweyongera okumwekebejja tulabe ekikolwa kino yakikoze mu bugendererwa oba. Poliisiano mchibi BBS Terefayina Gambuuze. Mawulire Gambuuze gola baka kati.